okubiye werowe video omanye otata nikiroko yimba ngagwaja nengo ezo kato tuka ku video nibagamba mukuru nja kwambala bote boya galwato yaga teriye byo bwa ade ni pastor nja kwambala I'm an artist too ni mudongo kwenye wewe bali kuwa ni narozi kayimba kalu naye bali kiriza kuyimba ko nange atukambe kwa kawandise buli kimwe kiri mu yimba atiwo it's kind of teamwork ati ni naga mama nyi wana tukoleti nange ninyongereza ako na yeke nyinyi ra kubata yagala ndoza kwewana studio bela teamwork nayinga I brought the just the concept wale try no color ninga akatukoledo no then creating age okugeza ako ku okujukiza abantu abali olinga wira we demonstrate nti ja kubabulonji ja funa sent I was coming to that, the soul line in this song. Wabe singila kuchi, the soul line yon. Ogenda kubabulu unji. Ede nye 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 nyo. Dan Nyon, I think I was either 9 or 10 years. Walo mwami kubaita Job. Job Kabanda. Like, wakawe nalimbele wa jaja Kabanda. Nga bantu alambele yonge, nge nse ganyi, Job na jana nkona kubu hati. Nga ogenda kubabulu unji. You'll be fine. Ashakirishaga nenga bwagambo gina kuba bulunji nga ntandikire wa insinge ganye sina mama sina tata nka katwe nali ne na Rose mu studio ne Atin ne Deroyo nenga anti ne yuma nyinto wali omuntu omunga ita kiriza anti ajja kuba bulunji ne sebo kigambe echo chambera ko ye job che yangamba so ninja kalanga mu mtu ali yonga yalowoza ojja kuba bulungi era ojja wira abantu abagana nti akayimba ako nakawulira sirinamu oba nakawulira sinana wembe oba nakawulira nine banjo ojja it will carry testimonies ojja kuwira abantu abagana nti nakawulira nenzikiriza abantu abasinga bakukrisazizi ng'okubanga oyimba n'abensi like ba pastors got right now okoze collabo ne Narose gwe batuwala nti wansi To watch feeling a little lint, you know, the attacks will be made. By Nando's and Songa, Naye Bansavide, Kubanga, Bagalanyo, Baganda Bangabo, Abak Bendongo, Bagalanyo, Kumanya Christo, Nokumanya Mazima, Nina Rose, why in Bodimbaro Gospel, Avantramaka, I'm following a Munsi. Avatagain Amusavo. Kakati. Kibeera kirungi nnyo nabo bw'abalagirira Katonda. Kubanga nze nafuna omukisa okusinkana abo ba stars backstage oba off stage. Teri n'omwa atalina relationship na Katonda. N'abasinga amazima bagamanyi nti kulokoka naye ne babulwa amaanyi. So tubasabira abasabizi maanyi. Naye bw'abanga Narose alina millions of people. Bw'abagamba nti Katonda era bonna bajagobera Katonda. So nze nkirabanga omukisa kubanga nina Narose ogenda muwa sente mmeka okuyimba naawe ate eddanga owa gospel bajja ku stage bakugamba bambi gwevaayo bambi naye okubanga basobola okukkiriza nabo ne bajjako mu chaachi ne batuula ne balagira abantu baabwe Katonda ojjukira Bad Black yasomera abantu Bible mu COVID buli omu ne yeewuunya so for me it's an honor, it's an opportunity. Okukwata abafanzi baabwe bonna balagirira ku Katonda. Narose, this song is 1 year old. Yes. Yes. What really happened? Ennyimba zibaawo nga zirinda taxi. Liwegenda. I know. Etra radio we yafa nnyimba zene zijja nyingi. Kati kankugereze. Ani. Katonda wabana akwakola onaluine nauterekere emyaka ebiri. Rava name is Eveni, Yari Munaku, Obiwaini, Nayari Munaku, Naruta de Kaninga Gabamanio, Mukulon, and Indabanga Bodfum is a Mukulonda. These of Tanamakun, into the Kemiake Vidi. What's the good dick? I told old Janet Rujira or Katonda, but the men and Songa or Covid. Nerugan did our Katwalu ring and doctor before Ranina in Wicked Ja. Barita Bailed Denny. Hey, look at that fuluma. Ninga mazina lo sometime.
in our saying this side bere dene yaba atunda wala ji kafunda oja kaulire ndongeja lwa gospel katuberugira bentu tola nina basta batu gamba owandikira bayimbi banji netu yagala ku mentioninga manya nti wawandi almost abayimbi abali mu industry bawandikide netu yagala ku kagamba si oluma mbogera olumute bogera naye nga si kifaa ko bufi like you know kati Justin Nabosa bana Friday mujje mtu wagiri Serena naye nyimba ze zisinga era mbera naita mbwendi nyina banji nnyo bempandikira olumulemuga don't mention gwegendo yimbe okugaba teziba sente zokka Bwabanjo get there, Amina, such a bit. Why don't you accept to receive your flowers in Ochari than receiving your flowers in Wanga? Charlie, when you're Chirun, Naja, the gambling your eyes. In the Cadina, Jack Fido, Mirang, and that Mukaga. Molin your eyes. Chenam Mukaga, Chenam Musam. Molin your eyes. I'm in Jiri or Nanji, would be neighbors of Nancy, and be America, but not waited. But celebrate not to have bullied the Yesu. Pastor, Sitera nyo kuogera kubita nkwatako na ye okwagaliza nacho kirungi ya ate kyokubiri tobeeranga musino gasinga ekintu kyonna kikola okikola so simanyi kwe yavudde kuogera so saagala kukyogerako nnyo kuba yagiza na postinga kugundi abamune bamwatakinga namugamba you cannot say that to your fellow artist ate kati nacho olumu omukisa ate gujira mu omukisa gujira the Lord turns a curse into a blessing. What rawe yachogedde ko kati muchogera ko kumpeo. Abade tamanyi twaliyo ne show ya matha kati aizi. Just nkubidiza abantu bagende bawagere matha mukisa. Simanyi ko yachivudde na yesa agala chogera ko nyo. Naye ngo kwagaliza kirungi. Amina.